lero bwe gusose okusomebwa naye abakakiiko k'ebyokulonda ngaba bawaabirwa babaddewo mu kkooti naye ate omuwawaabirwa gwe bayita first respondent abaddewo mu kkooti akakiiko k'ebyokulonda ne kayimuka ne kategeeza omulamuzi nti nno bandisabye basooke tuwulirize ensonga lwaki omuwawaabirwa asooka takola ki tali mu kkooti omulamuzi n'abategeeza nti nno ensonga ya service lawyer owaffe Alaka and Company advocates nebategeeza omulamuzi nti service yakolebwa bulungi kkooti yatulagira tugende ekitalya tusavinge OC tusavinge n'omuwawaabirwa era byonna ebyakolebwa naye ate bo bali bye bawakanya nti tebyakola ki tebyaliwo so ensonga eyo yevuddeko kalumanywera obutatandika musango ne batutegeeza nti ku lunaku lwokuna nza zijja kubanga bbiri bwe tugenda okuddayo ensonga eyo ewulirizibwe oba ddala nti nno omuwawaabirwa tamanyi nti yawawaabirwa omusango ensonga eno ekyamazima ekyatambuzibwa ku bulimba ku sayidi emu nga waliwo sayidi elowooza nti nno egenda kufuna obwenkanya ng'ekozesa bulimba okuviira ddala okugenda mu kkomera okuvaayo okugamba nti nno oli ali bweru nga taliiyo ng'ali wano nga ne bwe twogeera kati essaawa zino olw'okuba nti wabaddewo okutegeezebwa nti kkooti eyinza okulagira nti oli bw'aba agamba nti ddala teyategeezebwa mugende mumutegeeze kati otuyingiridde kkooti ng'ate omukulu ye ali ku embasi ya Germany afuna visa era afulume ki ebweru nti singa era kkooti eba eragidde nti nno omuntu ono asavingibwe era agambe ntakola ki kati ekiri wano kiri kiliya nti nno omuwawaabirwa akkiriza nti ebiri mu musango bituufu naye kangumaze embiro nziruke mpaka wenaakola ki wenaawona omusango kyekyo kati kiri mu nsonga ndala naye essaawa zino wetwogerera njagala bakakasa nti nze sinze ndi ku kigezo ali ku kigezo ye gavumenti eyina ekitongole ekyebyenjigiriza ekigamba nti abaana musome okufuna ebisaanyizo bino okutuuka mu bifo bino ekitongole kyennyini ekya gavumenti ekya UNEP nekivaayo nekigamba nti nno omukulu oyo bwe yali yeewandiisa ebbaluwa ze yawa esooka ya nampima saale ya senior 4 eyokubiri ya nabadda morin kati awani aba ali ku kigezo gavumenti yennyini yali ku kigezo okulaga nti nno bye tukubiriza abazadde musomesa abaana abaana okusoma bikyalina amakulu ng'oli asobola okuva eri n'agera n'akwata satifikeeti yo n'ajjako erijyayo n'ateako eririe n'agera n'akola ki neyewandisa ensonga eyokubiri twagala kunoonyereza akakiiko k'ebyokulonda lwaki kali nnyo mu nsonga eno tekakola buli kimu tekakola vulugu kawandisiza omuntu emikono egimusemba okwewandisa 10 tegiriko ku lupapula ate nga teeka omubaka omu etteeso baamugjayo lwakuba nti ku mikono 10 kwali kulako gumu naye ono ne 10 tegikola ki tegiriko tiyalina mikono gimuwandiisa tiyalina mpapula za buyigirize ate omuwandiisiza omunominatinze apatipetinze mu kalulu kale ate kati era kakiiko kamuyi bali mu kkooti be baagezza ekitaala ne bagamba osi akyuse position nti doma tebajjangako wano okusavinga ate yekaze mu kkooti okuwolereza era omuntu yomu kati akakiiko k'ebyokulonda soba kikakola ki kyekeetaaga mu nsonga eno kuno si kufaana kuwona ekikulu kutegeeza bannayuganda tutegere ensi yaffe bwetambula tumanye ekitongole ekiramuzi kiyimiridde kitya ekitongole ekya Electoral Commission kiyimiridde kitya bonna be checking ebyo n'ebitongole kati biri ku kigezo nze siri ku kigezo kijja kukirekera ba looya obwenkanya obusinga wano be bantu okutegeera nti nno era abantu bangi bakusingisa omusango naye ngaate mu kkooti eyo abantu esogamba nti aa sebo gwe mutuufu twabimala njagala essaawa zino mugende muyitire ku kkooti olabe ku notice board eya kkooti omusango kweguli gwakabeerako emyezi emeka ena so bwobanga oli mukulembeze oli mubaka wa paalamenti oli mukitonyiza kugamba nti no mu myezi ena sitegezebwanko nti siina ki era omuntu owobuvunanyizibwa ekyobuvunanyizibwa omuntu kyandikoze yandigambye banaye mpulira nategeeza mpulira abagamba nti nyina omuki n'ogenda n'obuuza nti abanaye mpuli omusango ejjo ekyabaddewo wano mu Kampala central omukulu yasindise baalooya kandidaeti omu nnajja n'agamba nti banaye mpadde mpulira omusango naye nzize muntegeeza omusango ogwo era nsobole okwedifendinga oyo abeera muntu muki muntu mutegeevu naye tosa agamba nti nno nze kanziruka emisinde ngenda kugumaza mbiro sikiwa nti ekijja kuba kijja kuyamba nammwe mwennyini mbadde mugoberera ebintu bino so simanyi
basi twali yali abalabe ku baluwa za bulwadde tetwala bako dwaliyo ntuna ali mudwaliyo lino tetwala bako ifananye ebisinga bya social media kati ngenze mu America kati nakulu mwate nga ndi Kampala ate nkeranga ndi Nairobi ate ono ndi wano awo kati sikiwanti nsobola okukyogerako ng'ekituufu.